Olunaku lwa Sande era nga mukwano eno programu yo emikolo n'embaga ekutuusibwako Josephine Namakula omuweerezaawo era abasinga gwamanyi nga Kama Ozi mbatuuse okuweereza ekyo ekirungi kyemba nina era nga mukwano omukolo gwenkuleetedde olunaku olwaleero mukolo gwa mbaga omukolo mulungi nnyo okuviira ddala ku nnyambala yaabwe entimba yaabwe okusanyuka vibe omukwano byonna biri muneeno mu mukolo gwe tukuleetedde ogw'omwami n'omukyala Bakibuuka era nga mukwano Monica n'omwami we Kibuuka bafuuse muntu omu bamaze okufuna certificate ebafuula omwami n'omukyala Bakibuuka wabula nga sinakutwala mu mukolo gw'embaga kansooke nkutegeeze abannyambaza n'endabika obulungi bwe bati be bayita ba Maria's Bridal. Maria's Bridal basangibwa mu town ku street ku kizimbe kya City House opposite the arcade bagenda kwambaza onyume mukwano gwange olabike bulungi. Maria's Bridal kyekyokuddibwamu kyo gwe n'omugole ali eyo ayagala okunyuma ayagala okwambazibwa ebirungi ayagala okwaka ebinyuma ate ng'era fefeka abali ku topo abambaza abaliko nga bwe twayambaza omuyimbi Irene Ntale. Maria's Bridal beba kiriko bannange sawa eno zikiriza soke kutwale mu kyaki obulanga sinakutwala abagole baffe bali very smart omukyala yanyuma nnyo mu gawuni ye n'omwami n'anyuma mu white suit and black ne ba next man be ate era ne ba groomsmen nabo bali very smart mu black suit zaabwe ne white balabika bulungi nnyo emperekeze njogere ki kansooke nkutwale wekkaanye nga bagenda okuba ebirayiro ebyo ebyabafuula omwami n'omukyala Bakibuuka. Direct
oluvannyuma lw'abagole baffe abalungi omwami n'omukyala bakibuuka nga bamaze okugattibwa nga bamaze okubuulirirwa mukwano gwange ebyo byennyini bye balina okutambulirako nga bali mu bufumbo bayolekera butereevu wali eri mu gardens nga bafuna memorable pics ebifaananyi byabwe byali birungi nnyo memory zaabwe zaali nnungi nnyo kankutwala osooka onyumirwa ka momenti ako kubanga ke kakyasinze okirizibwa n'okwekoza kwengoli nange wama mulokole haleluya osana kubaye gwewe kamanyi bwe ndi munda sumuluzo by'omutima gwange gwe bwe twasomanga mulokole haleluya osana elaye gwewe kamanyi bwe nsula dali mutima kasitani mukama olyandaba sikuvaamu yatenga nkema lady nalondako kusitani mukamuli ndaba sikuvaamu yatenga nkema baby nalonda kwe hallelujah ndi mulavu nawe chagala byokola hallelujah ndi mulavu nawe chagala byokola give me your love Darling, look what you do to me. I fail to let you go, yeah. Baby, why don't you hold me, demon too? I know you already know, but you got me trolling through. I know you're running crazy. I'm full of weak and lazy. I wanna keep you daily. Kulave kumba daily. Kuwa mutima kasitani mukama olyandaba sikuvaamu yatenga nkema lady nalonda komu ebegwe njagala kasitani mukama olyandaba sikuvaamu yatenga nkema baby. abagole baffe abalungi oluvannyuma lw'okubanga bafuna ebifaananyi byabwe we batebayolekera butereevu ku reception gye bali bategekedde abantu baabwe naye mukwano gwange essanyu eryali wali abagole baali basanyufu bagroommates baali basanyufu abaana ab'obuwala ba maids baali basanyufu flower girls bannange buno obwana obuto obusooka bannange kola seto weyagale ate era ebintu nga birimu omukwano biraba tebiba byakkaka nga woolaba omwami n'omukyala bakibuuka omulungi waffe the brown beauty omukyala eyanyuma ennyo bannange baasanyukira omukolo kankutala olabe vibe yali ku reception okuvira ddala ku baana ab'obuwala n'ab'obulenzi oluvannyuma n'abagole baffe babakulageko onyumirwe kubanga omukolo gwali mulungi nnyo.
Omwami n'omukyala bakibuuka oluvannyuma lw'okuba nga batuuka we batyo bagabula abantu baabwe emmere era nga ne live band weetambula weekuba obuyimba obuseeneekerevu. Omwami omuyimbi Wire Mukaabya Kabuladda nene abayimbiramu ennyimba ze era nesobola okuba nga zikyamula abantu n'okuteeka omukolo gwaffe mu moodu ne vibe ey'enjawulo.
baby, let me settle. Baby, let me settle, no. Hey, Mutamana kufuna, baby, let me settle. Hey, baby, let me settle. Baby, let me settle. Mungu for Roger. Make your body go straight to the floor. Monica, set you kukweka. Hey, set you kukweka. Your blessing, girl, I'm burning now. I want to go down and be your man. That's Mukunda. Mukubanyo na rapinga. Mutamana kufuna Roger. Hey, Monica, baby, let me settle. Baby, let me settle. No. Mutamana kufuna, baby, let me settle. Baby, let me settle. Hey, you are going to me, give me time tonight. So I can't wait to miss you out tonight. Today we abagole bafa b'ensonga mukwano gwange omulundi ogwokubiri giyita changing bajja banyumya nnyo okukamala. Omwami yayambalira ddala kaftan suit eyali mu off white ng'alabikidde ddala bulungi nnyo ate omukyala nayambala fitting dress ye eyaliko ruffles wansi ng'eriko ne siriiti ng'eviriddeyo ddala bulungi nnyo eyali mu kala ya fish and silver n'emperekeze bayambala short dresses zabwe zalabikira ddala obulungi ennyo ate era ne groomings abalenzi nabo bali very smart. and love you in the way. Sabina, to be at the twelve o'clock. You're not in the I love you more than that. I wanna be the father. Oh, I never will together, hey, let's my baby. Hey, let's look at the one you've been looking for. Together, muchachi. My baby. Let's look at the one you've been looking for. Baba, yes, we're proposing to man. We're going to Ghana. We're going to share you. Omukano takufukirira okulisanyuka erowogo otabulwa kukabange byangayika yes kuno omutima gwange takugume terina omutima gwange wote kugoma nange tosirina kulumya mawolela sirina oli mwana wa roja oli mwana wa roja Ettala eyo wagigamba bigambo ky'okuba nti ekkiriza ekigambo kyo? Tebyali byangu naye nga bw'onookuba n'obugumiikiriza bw'opapa ennyo mwana kubamu obugumiikiriza kubamu obugumiikiriza kubamu n'okusuubiza naye obugumiikiriza kisinga mu bonna mu mukwano. Bigambo ki bw'omugambayo obwalava obwongera omunyweza mu kintu kye mutandise leero? Yinza omugamba amanyi nnyo lyemuyita Patrina, mikwano gye balala bamuyita Monica, nenze from day one mwita Patrina. Kategeeza kyako? Patrina is like my secret. Maaso omusuubize ebisigadde byonna Mukama byagenda kukolera anywerere ddala mu ddu. Musuubiza bingi nnyo naye nga kiyinza okugamba nti ebisinga kiyinza okugamba be naye musuubiza kinamusuubizaako kyekino olwaleero olunaku lwetutuuseeko naye bemusuubiza nabyo ebisinga tubikoze kati ebisigadde Mukama atongereko obwongezi. Nebaza nnyo jjajja wange era muta first girlfriend nkuziza like ansembeza ku mikwano empisa eddiini n'okwagala abantu kuba awatali bantu n'emikwano tuyinza kubeerawo tuyinza kwemalira byonna wadde n'emikwano egivudde German awana Uganda bavudde mu nsi endala bangi abatuwerekeddeko.
ku Bukedde TV nga bulijjo nkugamba nti tukuleetera ekisingira ddala obulungi olunaku olwaleero ne mwana muwala omulungi anyumye okuviira ddala ku nnyambala okuviira ddala mu church gye twavudde wali ekimanya gye bamugattidde n'omulungi we Rogers gwenyimiridde naye ye beautiful Monica bananga alabika bulungi oba n'abamata oba n'abaki I don't know naye kababuuzeeko ababuulire akozeseza bukodyo ki okuwangula olulenzi lwe hi baby girl Hello, hi. olabika bulungi Webale kusiima mukwano. olya kaki Omwami yandabira bulungi. Rogers akulabiridde bulungi ekitiibwa kya mukama Ndi bulungi ate ndi musanyufu. tya Mwami Kibuka Rogers yanyanjula mu 2018 nankolera ebintu bingi nnyo ebyansanyusa bwe mala nambuuza kiki wandyagadde okukolera ekirala gwe ng'omukyala ne mugamba nandyagadde okugenda mu kyaki holy marriage nakikkiriza lwe lunaku luno mulindwa yakikkiriza ne twogera ne ku Daddy Andre. He's my favorite because I know limba tugende mu church lwe yanyimbira. That's why abaddewo olwaleero to surprise me okuggala omukolo gwange nga bwe nagusaba nga mukama bwe yategeka. ndabikayo erabikira ddala omuwala atukula era otukula bannange Kibuuka akukuumya atya okubanga oli mutala buuti Mwami Kibuuka musajja mulungi talina busungu si mukambwe amanyi okwogera ne mukyala we amanyi ekinyiiza n'ekinsanyusa ate ye muntu afuba okulaba nti mukyala wa muwe essanyu buli kyensaba agezaako kituukiriza mbeera omusanyufu nageza era ng'erimu eyo b'olunda bangayo nnyo okuteebereza balo buli nsonga yonna kubanga erimu eyo olirabagula byawo naye biribiddemu bino byonna webali kuntegeeza neyanziza nnyo bannange manzi enjingo webali nnyo webali taata ne maama mwebale kutukuza bulungi tulina emikwano mingi bangi nnyo abavudde German, Denmark, Sweden abavudde London baze wano lwa nsonga emu nti Monica muntu w'abantu naye ekyo kyonna kyali because mwatukuza bulungi era yensonga lwaki abantu batwagala yensonga lwaki abantu bazze wano okubeerawo naffe esiba kutuukeko ewasabadde olujjajja nakyo tukimaliriza tuli muyibona atenderezebwe omukama atenderezebwe omukama katonda w'amagye atenderezebwe omukama awulizibwe obutonzi bw'okunensi yebaza omukama katonda eyambala ojjanga omutoni mukusa wabula bulungi aba omuntu w'abantu era lukuŋŋaanyiza wano olwaleero neyanziza mwenna abanjagala mwenna abanjagala neyanze nnyo neyanzeege neyanze nnyo neyanzeege Ssaabasajja Kabaka Colossians 3 oba 3 olugero 14 oluzulu lugamba nti above all clothe yourselves with love which binds everything together in perfect harmony. Kanvunulemu ne bwesobola nti mweyambaze omukwano gujja okubagatta mubenga mugalaganira wamu. Babayisa amanya mangi ngo Kibuuka naye nzago ngagani era bayita bamugatta bantu mumugase ffenna gye tuvudde eggulere bunaalira okujja wano kuba mmwe singi tubagala nnyo kubanga mutwagala nnyo yenjawulo eriwo tubeebaza tubagala nnyo abangi tuli wano baje tubanko masakani naye lwoti obona bali yatusembeza nabeta wamukyala Ssaabaddu netumanya ati nemasakani betukula n'olwekyo nkwebaza lwoti okubeera
omuntu w'abantu akaseera konna otubeereddewo ng'Abannayuganda otusosodde ate era buli omu afunamu obuzibu abamanyi Roja mukolo ono gyali. Roja tukwebazizza otukoze obulungi obw'ekitalo olw'omukolo guno. Weebale nnyo, weebalire ddala obuteerabira wammwe noga ati embaga sireba mu bikolera Germany kanjitwale ewaffe obuddu. Tweyanzizza tweyanzeege atwala mpola amuwadde ekyokulya ekisobolera mu bulamu bweru bwatagiramu ekyokunywa erimu mutuga mwana mulenzi Rogers bwatyo amwesizaako emuaakisobinenaalira abantu eriwa muganda wange abantu eriwa nno obufumbo bugenda kunyumira. Germany. Ate mukomewe Uganda. What is so special with the Uganda? Omanyi Roja ne Monica baagala nnyo Uganda. Baagala nnyo Uganda. Kati ne bagambe Germany osobola ogikolayo. Naye tosobola kukola mukolo nga gwokoze wano. Ne bagamba kati tuwaleko essanyu lyaffe.
n'abe baffe basanyukireko abazadde bajjajja bamaama tosobola kutika buli muntu netugamba kuteeka buli muntu ku nnyonyi tugamba katubaleeti tulabe essanyu wano. Webazeeko kuba kuyambyeko ababayambyeko okuteekateeka omukolo gwe. Bannange mwebale nnyo mwebale ddala naye okusinga neebaza ttiimu y'abajaman Monica Wet Rogers na mwebale nnyo mwebalire ddala ne neebaza ttiimu ey'ennyonyi Rogers Kibuuka mwana wa nnyonyi naye neebaza bonna bannyina bakojja batata be ba cousins baakola omukolo gw'amaanyi nnyo mbeebaza nnyo beebale nnyo beebale. Omukolo gwa Monica ne Rogers ogusanze otya? Omukolo guno gubadde mulungi nnyo, challenge gubaddemu nti Roger wangalira Germany ate nga Germany teboogera luzungu boogera lulimi lwabwe olugermany n'olwekyo ng'olina okulwana nnyo okulaba nti ate abagermany be yajja nabo nga ttiimu bategeera by'otambuza ate nabo ne banyumira omukolo naye nga sofa tutambudde bulungi omukolo gubadde mulungi ddala. Naye nga mu byonna Roger musanyufu. Rogers omuwala ono sooka otubulire bugambo ki bwe wamusimba buddemu? Wemina musimba omanyi obulungi sibe okutuusa wawooli. Of course passport esobola okulaba but n'empisa n'omuntu kinga kyalina mu mutima gwe ng'omuntu gw'oyagala oyo n'ekyakulowoozaako tekisinga apama tufulenga mu love because of face naye ng'omuntu oyo gufule mu love behind the back is a devil. Mukyala wange Shana Angel. Nze obufumbo mbutegeera mu ngeri ndala nnyo mbadde ne Mwami Kibuuka sigamba nti twali tetubeera ffenna oba tetwemanyi nga era tuli bafumbo twayanjula tulina n'abaana naye nze nga nze olw'okuba nakulira mu ddiini ekintu kye ntegeera okusinga ye Katonda byonna byonna tubikoze naye nga nsaba kimu obufumbo obutukuvu nga bwe bugenda okumpa essanyu ku mutima gwange. Omwami mugambeyo obugambo obusembayo ate ojjanjawaze nnyo nga yes. Hi mein Schatz, Mwami Kibuuka Rogers. Ich nenne dich immer Tatablam und du bist wirklich, wirklich im Leben Tatablam und du bleibst immer Tatablam
Wir haben so viel zusammen durchgemacht und machen wir immer noch weiter. Wir sind so jung und werden so viel schaffen. Dankeschön, ich hab dich lieb vom Herz. Banange ebyo laavu byekola nze tegeddemu kimu taatabula naye mu byonna mwana muwala ono musanyufu nnyo bannange okusaba kintu kikulu nnyo. Mubadde balabi balungi okuva gye natandikidde mpaka wenkomekereza omukolo guno eno ogw'abagalana ababiri omwami n'omukyala bakibuuka katubagaliza kisinga mu bufumbo bwabwe era mweyongera okwekuuma okuwangaala bannange njagala okutegeeza nti abeera Maria's Bridal ku lugoye lwange olulungi oba nyambadde gomesi oba gawuni oba dresi mukwana abeera Maria's Bridal. Maria's Bridal bali wali eri ku Room Street ku kizimbe kya City House opposite the Arcade n'owotuuka mu tawuni n'ogamba wa boda ntwala ku Maria's Bridal agenda kutwalawo mukwano olondemu engoye ennungi weeyagale first weya gomesi engoye ziva Dubai ziva Turkey byonna ku Maria's Bridal gwe wenna ali eyo wandyagadde Bukedde TV ebere ku mukolo gwo egulage wandyagadde tubereyo mu field omukolo gwagwadda twesige ennamba ziri wansi kopa weebuuze njagala okutegeeza gwe wenna adaba nti bakama exotic ushers abaana bategeera kye bakola abaana ba usharinga bulungi ku mikolo ennamba eri wansi kopa kopi 2025 tazena okuba mpya buli kimu kipya Josephine Namakula gemanya abasinga go baminyinga kama Ozi era nga abasinga bampita omugave abamu Namakula kwegamba byonna mu bikola mwebale kunjagala n'omwaka guno mpya munyanirize bulungi nnyo mwongere amaanyi ekintu tekikube number 1 TV presenter w'emikolo n'embaga ku top yammwe ali ku top wate tuddemu ate era nga badde n'omwana Timo ku kamera Susana Bitematema mweraba.